Frolence, Nampijja, Ebyobugaga, check microphone 1 2. Yes, mchala Frolence Nampijja. Ebyobugaga bye tugenda okubeera nga hatutunuuliro naku olwaleero mumaze akabanga ng'ate mubisaba mu comment section nga n'abamu munkubira obusimu sinakindi ku WhatsApp nga muyitako buterevu. Olunaku olwaleero speed ngenda kukozesa yaffe ya bulijjo naddala we kituuka mu kunnyonnyola ebikwatagana ku bantu ebyobugagga byabwe okwosaako n'obuzaale bwabwe. Wabula olwaleero nkugambye nti katutunuulire ebyobugagga by'omukyala Frolence Nampijja. Nkujukiza bweri nkola yaffe video tusoka jua ka like buli lwoba ngaate ogilike nze information yene etambula netuka kwabo abangi abatasuubira kubeera nga habalina okuwuliriza message eno. So nga bw'omala okulikinga ka video nkusabye subscribing, abo bw'omaze okusubscribinga make nga sure nti okwata mukade n'okajja mu kigambo personalize n'okateeka mu kigambo all omuzungu kyagamba turn on that notification bell ensonga ojja kubeera ate ozikoledde ddala bulungi. Abadde omusaale heba yantaddemu amaanyi mukaleero ye Haji Kivumbi omulumbi w'edduwa kugwa alina ebizibu ebyenjawulo wandibadde omweyunira gitwale nga kkoodi ekujja mbizibu. Haji Kivumbi alombaddwa era ng'essimu ye eri mu kitabe ky'olaba ekiriko kran esembyayo 1037 singa onaaba omukubiddeko mwanjulire ensonga zo katugeze singa oba otawanyizibwa mu bizinensi oba ogoba ku nsonga za passports na visa toyagala process ezo zirwewo edduwa dua ejja kubeera ekikumalira. So nga nawe alina amakaga yugayuga wali badde ofuna edduwa netereza amakago n'ensonga endala ojja kubeera nga Haji Kivumbi omufunye bulungi. Nkatandise bwenti olunaku olwaleero bwoba omaze okkawa like omukyala Frolence Nampijja mukozi ku TV just n'okuzannya filimu ebika ebyekinna Uganda era nga tuyinza okugamba ettutumulye erisinga yalijja mu kuzannya filimu ebina Uganda bino bibatunda nnyo. Yes, ndoza kati gwe ngenda okwogerako obimutegedde ono gw'olaba mugagga muzibu temulaba nti recently wano nabawo ebyobugagga bya Farida nakazibwe sigwe tusembyeyo kakati olwaleero tutandise n'omukyala Frolence Nampijja omu ku bakyala betusobola okugamba ab'omulembe guno abalina ssente nti bw'aba aziyita zisobola at least okumuyitaba eno okumuyitaba kinene okumwanukula. Ntandikidde ku maka amatiri bonna galina era ng'ono gw'olaba n'ekifo gy'asangibwa oba gy'asula mbagaga aina amakaga mirundi ebiri naye katwogere ku maka agasinga okuba ag'ebbeeyi agasangibwa ebuziga. Omukyala Frolence Nampijja alina ennyumba eno nga erina omwaliro mulamba oba gye tusobola okuyita kalina esangibwa Buziga. Ennyumba eno Frolence Nampijja yakajyagimalirize omwaka gwa 2022 mu mwezi ogwa January nga ennaku z'omwezi 26. Omukyala Frolence Nampijja lwamaliriza oba ekizimbe kino oba amakage gano lwagajjako engalo. Bw'amala okugajjako engalo yasalawo asenguke gye njo okubeera ng'ate nkubuulira n'asalawo ayingira ennyumba eno era ennyumba eno esangibwa Ebuziga nga bwe nkugamba erimu ebisenge ebiwererako ddala era ng'okusinziira ku batunuulirizi b'amayumba bagamba ennyumba eno erabika okubeera nga yamuwemmentako obukadde bwa siringi za kuno 2000 bweddu. Omukyala Farida Frolence Nampijja alina ennyumba endala zengendo okutegeeza wabula mu makage nga tuvudde kugeebuziga alina ennyumba ez'abapangisa. Ennyumba ez'abapangisa ye lwaki nsooka ez'abapangisa? Oyinza okugamba omuntu asula mu makanga ago nga tonnatubuulira ku byantambula ye ono nno munnange mukyala alina emmotoka era ng'emmotoka eno kika kya Harrier kawundo. Omukyala Frolence Nampijja emmotoka gy'avuga ebalirirwamu ensimbi za kuno emiliyoni 45 bweddu. Emmotoka eno ekyali mu mbeera nnungi era nga tusobola ogigatta ku byobugagga bye ng'ennyumba
jenku nyonyo deba liruwa mwe millions evi kumi bibiri irange nesangi wabuziga. Nechila lache siku gambie, enyumba eyomuchala Frolence Nampijja etude kutaka. Eri walera koda la futi, chikumi kuchikumi. Muve kubana ababa nepolo atanu kuatanu na kugamanti ninamu matiribo na genyumba. Enyumba ya Frolence Nampijja etude kutaka, futi chikumi kuchikumi. Ndoza kati otani so okugera geranya obugaga bw'omukyala Frolence Nampijja ne ku stories zabo benzize nga nkubulira assets zaabwe ze balina. Nga nva ku motoka eyekika kya Harry ya Kawundo new model omukyala Frolence Nampijja javuga. Oyinza okumbuuza nti awoka mu byobugaga wakoma? Nedda, Frolence Nampijja alina ebyobugaga ebirala. Era nga mu bino ebyobugagga byalina mwe muli amayumba agabapangisa. Bwe njogera ku mayumba agabapangisa, si buli akooye ekyalo, si buli akooye katanga nti ajja genda apangise mu nnyumba z'omukyalo ono. Mwana wa mama tomfuna bubi. Atalina sente kutandikira ku 300 kudda waggulu, oyinza obutasobola kubeera ng'ono landlady wo. Ati nyumba zenjogerako zitandikira ku 130 okudda waggulu. Atenga n'olugudo kwe yazizimba, yazizimba ku nguudo ezimu ezisinga okubeereza ebbeeyi. Abamanyi mu bitundu ebye Namulanda nga wakaveeka huku oba kawuku Namulanda, ennyumba zino we yazizimba kuliko emizigo egisukkira ddala mwena. Era ng'emizigo gino gimuwa kasente akawererako ddala. Kigambibwa newankubadde tekikakasiddwa nti ettaka okutudde amayumba gano agabapangisa munange futi 5 ku 10 kitegeeza obugagga bwe osobola okutandika okubukalikyuletinga. Ennyumba zino zirimu buli kimu ky'ova olaba era ziseerebwa. Tosobola zikompeyalinga ku kalina oba ku apartments ez'omukyala Dana Nabatanze navaayo nembeera ng'atemba gamba. Lwansonga ziri apartments naye ate zino just nyumba ezaffe eza bulijjo, newankubadde nti mu class zisukkakoko kwezo eza buli omu mwayinza okusula. Bwe nva ku nyumba ezabapangisa omukyala Frolence Nampijja za owninga alina ebyobugagga ebirala, tolowooza nti awo wakoma? Era omukyalo ono mbyobugagga ebirala byalina mwe muli saluuni ey'omulembe, era nga saluuni eno esangibwa ku Ntebe Road ku kitundu ekimanyiddwa nga Najjana Nkumbi. Tuyinza okugamba nti ze zimu ku saluuni ezikola obulungi, newankubadde sinza kugarantinga nti ze zimu ku saluuni ezisingamu obunene, wabula ze zimu ku ezo ezisinga okufuna ba clients oba ba customer ab'amaanyi. Mumulaba kubeera nga eva akyusa obuviiri, mumulaba kubeera ng'omukyala ono buli budde aba alabika bulala ku mutwe. Munnange ono alina saluuni era nga saluuni ye ebalirirwamu ensimbi za kuno obukadde obuwererako ddala 50 bweddu. Bwe nneeyongerayo okutuusaako ebyobugagga by'omukyala Frolence Nampijja, wandiwuniikirira n'ogamba nti naye Viki ono akola mulimu ki? Kyenyinza okusooka okujjukiza nti video bw'oba tewagiwadde like mu ntandikwa, sooka onyiga akapensa ka like, kwata mu kigalo ndyoke nkugambe nti nno n'ennyumba ez'abapangisa takoma bukomi munnange kubeera nazze eri ekawuku Namulanda. Abamanyi ennajjeera ab'ennajjeera ndowooza muyinza kubeera nga nyinza kugamba nti ab'ennansana bamanyi nnyo ab'ennajjeera, naye ng'ennajjeera omukyalo ono era alinayo ennyumba z'abapangisa era eziwedde. Ennyumba zino ziri nnya namba era nga mu zino nga bwe nakunnyonnyodde mu ziri ezasoose ez'e Namulanda Kawuku era y'enzimba y'emu gye yazimbamu zino ez'e Najjeera. Omukyala ono Frolence Nampijja ennyumba aziteekera ddala ku standard y'omupangiso w'ebbeeyi mw'ayinza okubeera nga yeebaka nga talina kyemutaataaganya. Lwa nsonga effumbiro libeeramu, toilets mweziri, naki naki ekirala, ebintu eby'ekizungu byonna mu njuzi bibeeramu. Omukyala ono wandidawo n'ogamba nti ate
omulimo viki totutangaziza bulungi. Ebyobugaga byomukyala Frolence Nampijja omukozi obukozi just akositera kaleka ku TV BBS Terfina n'omuzanyi obuzanyi owa filimu ebika ebyebina Uganda a romantic entertainment owa trusty films munange ye nanyini bugagobo nkale omukutu wali ku viki exclusive omweleza obampita viki ngamba thank you so much for following and thank you so much for subscribing always okusupportinga channel ngo subscribinga ate n'obutera bila kubera ngo sharinga information ngeno eri mikwano jo just chenyinzo kubera nga nkusaba mbwetoaze kwe kubanga o subscribing apate nawe kubera nga teho toyunga ko mbutongole nawe bomo mazo kusubscribinga make nga sure until turn on that notification bell wata mkade kajia mchigam personal lazo kateke mchigambo all bobo ino mtu chenegu wandi ya gado kumanya kebi obugagabi as long as omuntu oyo mututumufu just commenting abu commenting zinti viki kuruna kuweru tibachibachi sobo kareta gundi mba sivu de